Encha ya lero buli obweddo mukungu atuka yegatta ku lukiiko olutuuziddwa okukola enteekateeka z'okuziika abadde munnakatemba omuyimbi ate munnabyawufuzi omulongo Paul Katulubwama. Olukiiko bwe luwedde kitegerekese nti batemyemu obukiiko obw'enjawulo sobozesa okutambuza omukolo mu ngeri etaleetawo obukuubagano bwonna. Omulongo Paul Katulubwama kigambibwa nti yali alama okukungubagirwa sabbiiti namba okuva ku lunaku lwa food day era kitegeezeddwa nti kigenda kutuukirizibwa. Tuli mu kwaniriza mwenna abalina amabugo okukaddala kuwasiringi 5 ow'ekinusu tukwaniriza n'ow'ekikumi n'ow'okutubeerera waana atususa banaye tubaaniriza wiiki ennamba nga tannaba kuziikibwa ku lunaku olw'okusatu ssabbiiti ejja nga bwe kiteereddwawo mu nteekateeka ajja kuleetebwa mu maka ge ku lw'okutaano luno atwalibwe ku National Theatre ku Mande n'oluvannyuma asabirwe e Lubaga ku lw'okubiri. Kakati ku Mande tugenda ku National Theatre awo Munnaku zino zonna nga tannaleetebwa mu maka ge e Mutondwe mu division y'e Lubaga wagenda kubangawo misa y'okumusabira wadde ng'anaaba tannaleetebwa. Florence Nabbali, Ibrahim Ssebunnya ku Lwa Delta TV amasukkulumu. Si buli muntu kyakwagaliza.